ya etandise mulambalamba okuva mu Final Link Pictures ne bannaffe abapo Arrows Entertainment Up Arrows Ekaweya Medi film Ekaweya Medi muva Bulaaya mukatujutandise.com love Kaweya Medi enanyini lugero era yagiwandiika ekyatandikira tugenda maaso Brian Owundo edi OPY ate najja mwana mulenzi Owundo Brian tukyatandikira nga tugenda maaso mpola z'abaana bafe abawano Kaweya Medi ye mutendesi Kaweya Medi mwana mulenzi oyo tutandika ne bannaffe bageza kukwata kye bayita ka breakfast naye ng'ate olw'omwana mwana gwageza kubanga ayogera naye nawe nagamba bannaye embeera nga ndi wako nnindangamuuko abasajja lwaki temukyalina bugumiikiriza kyokka ndi gwa maama na taata olemeralerako kyokka bulijjo nfuna ekyalita wedda ntekedde kalabo k'amazaalibwa kale akoko nja keetaaga olira abakazi ate atandise okujobojja What? No, Demundeka. Demundeka, no. Okay. Let me come. Okay. Rosette? Yes, Daddy. Let me come back. Chayo muleka wano. Come back. Soko lindeko. Mwana gwamaze okunywa ekikopo kirese wano. Let me come back, Daddy. Abaana b'ekibugo bamanyi taata amugamba mu lulimi olwaffe olwawano olugwira olunnansi. Sina lugwira lunnansi. Kali yamugamba mu lulimi olwaffe olwano yamudda mu lugwira. Omwana ayogera olulimi lw'abagwira ngaki? Ekikopo akirese wano. Ekyalitandika era nga tugenda masiriba nga bulijjo. Baba jjukira ensi ekyuka wetwabeereranga ewa taata emiggo ogijjukira. Ekyo nga tokikola taata n'atakuyisaamu wembuya. Katudde ku baana ab'obuwala nga bw'omanya abawala ab'omulembe guno loovu eno gye tulimu ya .com nzibu abaana ab'obuwala baba n'emikwano nga tobuuza ani ogwo musego oba musegula naye bw'olaba mikwano gye n'omanya ni nagwo gulabika musegula banne oh my god banne nga leero yambadde bulala ye ng'onyirira labayo wenna banne you look good oh my god what a hell what a this omanyi alina obugambo bwabwe obwo yambadde akategenya k'esikaati kyokka kaliko ne siriiti mu maaso omanyi siriiti nga eri ready for action balina abalenzi bakoona ku balenzi ng'essanyu libatta ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso saagala osube nagamba zino ziba z'abaana baffe abawano okuva mu Silvers Production nga beeyongerayo banne munindeko banne ate mugenda speedi twakulinzerinze dda naawe ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso bagiyise muva Bulaaya.com love twatunabe ku mulundi guno.
bannaffe bali mu bizinensi. Bizinensi ziri e Uganda wano, bizinensi ziri mu nsi. Gonywa akacupa n'okanywamu soda n'onywamu amazzi naye ng'ate abalala batunulira bizinensi bw'okasola bizinensi gy'oba ozannyisa. Eno bannaffe bali mu bizinensi. Lere malino. Katude ni mwana mulenzi nguli Fred. Nguli kitegeeza omuntu yali omugenzi oba yafa. Naye kakati ono yenguli. Yenguli Fred. Choka mulamu. Na yenguli tuseera nnyo bucupa naawe. Obucupa nga butubonya tubulonde nakawuka. Tuto tugenze kasenge tutwensa gutulonda bucupa. Ne kasanje tujje kutya n'otusero bwenkaniddawo nguli Fred kiki? Zino ziri kilo 8 ireka nawe ziri kilo 10 na bilwaki Fred amaaso go tigalaba ba business ya bucupa ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso silver tatandika ono nga byo nga nsenkwedezo kuva mu silver zo production autadangala nakawuka nga bapima bulungi business egimu gyogenda maaso emirimu okunyoma abalamwe bagaggabalira lwakuba Fred engeri gye bamutuma eryanguli ate leka lya babisiraani ne bwakola bizinensi taweza ne bennanga abawulira bakola ku byemirimu ne giterera naye tayitayo kulaba ng'embeera agitereeza. Tukyagenda maaso kali gira tumale funa wano kuchafuna wano tugenda kujja giro naye Ndi mukudatinga bagayaba nabajja ku Facebook ne WhatsApp. Naye kyotamanyi weba pass nga bagigolola eri bweti nze mugenda kungolola wembuti Muri smart. Thank you. But you also smart. How is he? Soka bonna balungi. Balina amajja. Bali. Anyway, musoke mulindeko. Mukimanyi okuva Jackson we yagenda. Obulamu buyina engeri gye bwakyo. kati abaana ab'obuwala nakalanze ono Enyumira. be bawala ababeerawo nga tebalina musajja omu bannanga okuva Jackson bwe yagenda mane omwana dde wakimala mwana mula nakalanze kasitolamu omuwala nga alina ekibondo ky'abawala ng'ennyambala tetegeerekeka ng'oli ayambala kasikaati ka muto we n'atambula ng'asobola otambulira mu kaleega kitegeeza n'akabika omulalo asobola okukera enkya n'akatambuliramu nga gye mikwano gy'omuwala oyo mulaba edduka musajja munnange edduka emisinde nga sijja kuno gyambwa abawala ennaku zino bazibu tukyagenda maaso n'entandikwa nagambye ez'abaana bafa abawano nenyongera okukkatiriza nti by Uganda nate byodi Uganda bubu kutiko abeera ne bannamazzi gy'emikwano gye juzi yakyawa nabukalu bafuna obutakkaanya ali ne bannamazzi abaana boobala bamuzaala nga alina erinnya ddala bw'abeera muntu w'abasajja neyeetuma erinnya erinaakuba abasajja nze namazzi neweebuuza kati ate nabukalu ye ani yamutuuma bali wano nakalanzi zino gye mikwano gye babeera mu bbaala bawala bakibaala ate ge nakazigo nange naatera funa omwenkalakalira naye nsooka kuyita mbasajja basooke nabo bampulire mbakula ebinyo ne mungu apata abaali nakazigo naye bwatyo bwali ekyalitandikwa
Dia. Musajja watunguli Fred. Eno gye yagenda nga maaso n'okubeera alina omukyala. Abasajja abola bagola banga business azikola zisagala atafuna sente baba n'ebikazi ng'ekikazi okiraba kiyimiridde naye nga sente talina noweebuuza oba kibezaawo atya. Ayina ekikazi sebo kikino kinyirira olunyirira. Ayina ekijujulu musajja mufumbo. Ne business ze kyaganya ate abakazi abola bamunaye abalungi batera ogumiikiriza abamu. Naga mune Fred wange mwavu ate naakola ki kamwekumire Katonda luli bodo n'atujjulula. Era yakomawo bamwaniriza malave gotalabangako. Ekyagenda maaso n'entandikwa. Mwagala. Era nkumanyi. Olowooza mbulese sikumanyi. Oli kayodya. Nange okusanga. Osiri otya mukwano. Banange baby osibye otya olonyo osibye otya mwana gwange yajja n'obugage buno bulu 10 bakuwa obugage 10 naye bwe bukyaliyo enewaye bukyaliyo Sokonabeko. obugage bwajja nabwo obwo bufirifiri katunulanga firimbi. Baby munange olye ku byennyanja tube tuludde okulya ku kyennyanja. Gobanga okubeera amakanga gayo y'okulya ekyennyanja omwami najja ne mukene mbu balidde ebyennyanja kati ebyo ebyennyanja namunagaani yeye kitegeeza embeera yakinyika gobe ekutte mu mbinabina akola bizinesi ya bucupa sente zimuyitamu naye yamuloga tamumanyi. Kyokka omukazi awaana oliba neeswita ati bannange oleese enva bana abantu bangi tebatera kulyayo ennyanja leka nkusumula amapeesa kali n'omukazi wattu embeera yagigumira. Omwami bwadda n'entula nayaniriza bwajja ne mukene nayaniriza bwaleeta obwennyanja 10 nabo nayaniriza obutunulanga firimbi. Sajja atwakoze aweddewo yenna ngumbagumba naye omukazi nga bw'omanyi abakazi nga yakwagadde akwagala ne byolina byonna oba tosala njala oba omulevu gulinga mutunta ya agamba oyo gwe njagala Fred wange bigenda kuggwera wanate ekyatandika butandisi. Tula wano. Kwe kuchoda. Dada alese choda. Kuchoda. Eyanze kale kalena no omukyala afaayo nga bw'asobola mwami yamutera amazina anaaba abakazi abamu balina laavu ng'omulamu balagavu nga yandi balina omusajja bali abagaga babinyonkondo ng'omusajja alina mwavu naye nga ye bebi asooka ewaka yamusiba ttawero tasaba kamere aba akyatudde nga akamere kajja kajuyisi nga kajja wadde tekalimu sukaali akamula akatunda kamudaata akamujaga y'amazzi embeera eyo nga bw'ogimanyi ey'obwavu kagamba nga yamayiyirizo ekisali kiba kya 15 naye nakwambaza n'obanga yambadde emitwalo 5 yembeera gye balimu Katonda yabayamba buyambi bakava ku kitanda kya komerera efirimu egenda maaso Silver Tandikolo nga bulikyo bagiyise muva Bulaaya baasi emmere ejja nga kuliko muwoggo giri emiti gy'omanyi egya muwoggo nga kuliko n'ensujju akagege yaguze kamu bali balya supu ye yali engege naye ng'ate kagegege kalinga firimbi embeera giveeko togizanyisanga. Tukyagenda maaso n'entandikwa nagambye z'abaana baffe abawano twongere okuba nga tuwagira munnayuganda tubeeko netumutuusa by Uganda Build Uganda bubu ku ntiko Silver Tandikolo nga bulijjo enakawuka gye tusinzeera ab'enakawuka big up
abempumudde big up abegambira na big up ngamba menyani ndekani muli bakatawana nnyo nentumirako makumbi alina kino ekimoloka kitulayisayo babeerayo wamulema ku gundi kwadiwe yababeerawo awo nga bavuga abantu babeerako bulambalamba nemutumirako makumbi mukwano leero noofunayo kasente anti Denison Bodagali yadde agambye wamugambye aleete ne mugamba abanje anti ate yaleeta 1500 lwakuba n'omwana era asibye embeera ye mune nga bw'ogimanyi nga bw'omanyi ebyamaka omukazi tayinza gaana kugamba ate anaagamba ani ng'akwagala omwana bw'alwala gw'ateekeddwa okujjanjaba omukazi bw'aba n'obuzibu kikukakatako nga gwe omwami naye nga musajja atwe sente talina agamba alina bya pulani gaagala genda Bulaaya nga bwawulira abantu abalala bagenda mu maaso n'okukolebwako ne bagenda e Bulaaya naye saagala okwemuva lw'ensonga mwana nnyo nga bwe kisoboka tubeere bulungi ekyokulaba mukyanga luba lwange era ku mulimu gyembadde tulina nga aleese kaddeewo naye nga kasava kakugenda bwino kiyinza obuteetaagisa sente nnyingi eyo naye kyensaba kiri kimu ogezeeko okutetenkanya kwa sente kaani omwami talina bulungi sente waliwo n'okuddawo n'ogera ebyogenda ebweru nga nebakunzika tovaamu yadde omundu ogw'olukumi nga nezitandika passport tewali kyokka ali otagenda bweru nga bw'omanyi munnaye omuntu anaafuna talekerawo okuloota omukyalako ye ne baneesi kyangu ofuna sente nenjagezaako ewabaaba babayinza okumpalayo obukadde bw'ogamba ogambye obukadde bwonna bukutwala tugende efazaali oyiyimba walabu tubiike nje tuweerera abaana bazaala tebamanyi future eddako ey'abaana eyimiridde etya kuba omulimu omwami gwakola ogw'obucupa mayiyirizo bizinesi yalinga eyiye naye ate siyiye ayina ekikazi ekibalagavu namugamba nja gende wa brother mukubira amavi ku ttaka yanaaba ne sente kwa brother etasobola kulemwa sente tasobola kubulwa sente tukyagenda maaso okuva mu Silvers Production outadangala nakawuka gambirana ya Donwo kakati yamugamba omanyi engeri gyenkwagalamu mukazi gwe oba nkulaga enti oba nkulume bulumi kifiuka kaseeni omukwano guyita mu manyaawo bane mukwano nkimanyi nti onjagala teri kunsanjagala nga gwe Fred bali mulaavu naye nga n'obwavu bwo tobubuulira laavu obukusimba enngwe tobunyumiza era beeyagala okukamala tugenda maaso nagambye z'abaana bafe abawano ekutusiddwako kiko omukyuzi mikisi nagamba amatundiro gonna kiko mwali tomala gali anva nga tutegedde kikyoli asooka otegere ni batadde mu kiko omukyuzi mikisi nga kiko bifu ne kiko chikeni matundiro gonna gyali katulekeni mwana mulenzi gwe bayita mpagama eno ye alina ka bizinesi ke mwana mulenzi mpagama kawala kanisimanyi tegeera kanyamba nekakkiriza byenkagamba kadi mpagama alina akawala ke yali akwanda mulyaga kana akawala oba luli kyolunaku lumu ne kakkiriza byenkagamba oba kaagala kunyooma bunyooma abeera wano kugamba nga bw'omanyi abavubuka teri muvubuka avubuka oba teri muntu muvubuka ddaawo nga talina muneegwa anoonya kubeera naye obulamu bw'ekivubuka kyova olaba buyita bw'amasavu obeeraawo naddala ffe abavubuka nogana naye siri ono wacha mina chema huko wacha mina rumba yeye hata kama mina rumba yeye kwa sisi hata mina alisema kwa sisi kwa ravu ogenda maaso gatagato oluswayiri olutaliyo nga siri omugata ebikondo ng'ogata ng'oyawuza kakati aliwa naagata ebikondo ayagala labe eddala akikoze atya kana akawala akambonyabonya akawala kano kanakwanyi mwana ate kaagala kayita manya gaako nze kansobera naye kankayite bebi leero ng'asalawo kuba essimu agezaako gatta mwana mula nakwanyi tukyagenda maaso Silver nga bulijjo okay
nakwani kyakabiri galina kwanye nga bw'omumanyi osobola omugamba by'ogamba byonna n'ogamba byonna nagaye kijja kubeera n'otuuka nagamba nno ebigi nno n'ovayo nga nekyagala tokifunye yeekubisa ziserefiya mukubira layibulala alabe muvubuka akola alinamuuko mpagamba era nga mumanyi abavubuka tukyagenda maaso silver tetanikolonga bulijjo nga nze nkuweereza okuva mu silvers production nakawuka as usual bigenda kugwerewa kaadi yalina okujja asiikaga ne mwana muwala teri muvubuka ateetuninga nga alinayo shiwaddeeru betuninga naye nga tatera byetuninga nga ali gyali naye waaba anaalumba emaali yeeteeka mu position neyetuninga bulungi nnyo ajja kubakuba obusimu efirimu egenda maaso Yes, baby, ma'am. Yes, honey. The first is a long time. yajja mukyalira wanje mukwano kweni banga libadde ddene Alright. Naye lasi kasito zekyo tukireke. yamugamba dde nkumisinga banenza akyasinza okumisinga naye mune kasito ze Ne bw'onjagala otya tosobola kunsinga. kaakati gwe ne bwonjagala otya nkulayira tosobola kunsinga kwagala Nange Derek. nakalanzi nkwagala ne mwana gwe Derike ye mwana mulenzi mpagama kadi yamuyita gagaaga Derike Sisagana kwata sobola gaana kwata simu yo sa. ayina abawala luli yabadde ku nnakwanyi kati wuno ku nnakalanzi omanyi abavubuka tibeewummuza Imebera simesiwa werumya. nanga ndi wotankubira n'ojjako essimu oba weerumya saagala kwerumya mba njagala gwe nkolabe nakalanzi kyokka ebigambo byemu byayogere wa nakalanzi byayogera ne wa nnakwanyi bigenda kugwera wa firimu eno Nange nkwetaaga. yamugamba nga nkwagala ddiya kwe nange nkwetaaga zasinga okukwagala bali mulaavu tugende musengembeko byenkulaga sooka otule wano sooka otule wano nange nsooke neetegereze kwanza nsooke ndabe okunyirira kuliko kimanyo yakabwasi Wenjagala. n'ebyenjagala okubeera ng'ompaana buli kaseera sikuwana buwanyi byeŋŋamba byonna obiri laba amanyo be gatukula ng'omuzira nange abaana abalala aseka n'ogamba katonda wange mulungi kungulu naye amanyo kaboole sirika ekyagenda maaso firimu laavu togizanyisa bagamba amaanyi ga masasi kale tugende endaba ebyamasasi ogenda kunkuba amasasi layira yes n'amutwala oba amasasi emundu agiina nange simanyi naye nga amututemupa amasasi tagenda kutta muto oyo sasa ogamanyi eno nga bumanyi abavubuka nagambye abavubuka tayipu nyingi ono we wa botiki maani wangoye wowino buli kaseera abeera abapanga kaddako abadde ayogera naye ne maali ye ekyagenda maaso nagamba okuva mu Silvers Production
Yeah, exactly. Just on Friday, tujja kwenyukinga ku internet cafe. So I will, if you're ready. Thank you. Hello, dear. Ogamba otya, honey? Edwin, how are you? Mane Edwin, bane ogamba otya, Edwin? Fine. I'm fine. How do you do? Anyway, kirungi naye. Kirungi naye munange. Badde nnamu obuzibuzibu. Okuva Jackson bwe yakwata ekkubo n'ankyawa. N'enfuna ono Derek gwe bayita Mpagama. Naye kwegamba ntiddemu oba Derek ono tayinza kunfunyisa lubuto. Nyinza kukola ntya ku kya family planning. Wamune kati ajja buli kanaku ajja buli lunaku simanyi bwe nyinza kukyebeera. Abakazi nga yakwagadde. Ensonga z'emukwano bwe zituuka batakyalina yadde buweerero yadde okwebeera. Buli waakulaba atunula lukundo ekiva mu ntunula ekibanyi kwe kugwa n'amenvu. Kati mwana akubira mukwano gwamuyamba akoze atya okwegema olubuto. Kubanga ono Mpagama akyala buli lukedde mulimu omuvubuka akwagala n'afuuka nani stop. Nga tanakuwasa naye ng'akukyalira deire ate nga buli lwakukyalira kye kibanyi okugwa n'amenvu. Jjukira ekibanyi bwe kigwa n'amenvu kizaala n'ebibala. Kati mwana ayagala afune engeri muneyo gye yeegemamu kubanga okugema kusinga okuwona. N'amubuulira kyayinza ogenda maaso n'okukola. Bw'alaba bangi abali onaagenda mu bintu nga bino ebyokwekuuma tayagala kuzaala naye ng'ate okwegalabanja ye yeegalabanja. Kaakati bw'oba tozaala nkola otandika ebintu ebyo simanyi family planning simanyi future yo oba ogikuumya otya. Kuba lw'otuuka okunoonya omwana n'agaana okuva gy'ali nga weegalabanja nga tetuyagala kuzaala bigenda kuggwera wa. Mwana gwe buli kaseera oyowooza oba waba kitwala eri naawe kali akyalira ku kyali owa botiiki g'okyalimu ebirala bakano kaddeemu. Nga omanyi n'emyaka tegiba na mboozi ndala g'oddi okinoonyerezeeko. Ne bw'ogenda mu baludo nga bali mu sayizi eyo ne bw'ogenda mu babotagaali babeera banyumya ku byana buli omu nga yeewaana nze nina kino okiraba bwe kyabala okiraba bwe kyabala bwe kitambula kiniigiina tekimpona olwale bye babeeramu byebibozibozi bye babeera musonga n'abaana abo bwolabwa olumba gye babeera nabo balina agaboozi gaabwe babeera banyumya ku basajja minzaani kwewuuba okimanyi nti no kano akademu sinakakwanira bbanga pavu wiiki seezi naye mpulira ddala nga mubutuufu ko nkanywezeza mu ggabo ebyaddala kano kademu kange sisobola kakulekera ne bakutenda kuwugula tosobola kawugula gwe kakati omanyi mwepankapanka gwe kyali kati kankulaga ku maali yange ogiraba okyampanira obwobwembu simanyi nkawugule nkatwale wanga nina akange sokolabe kano kano bakazaala gambira nokalabe kanyirira okalaba nakasanga ku kyempumudde nga kambuka ne tunyumya nenkawekera paka gambira nenkataja sitole nenkatabira nekakalabe wekanyirira okalaba wekanyirira era bwe nayawukana nako nawulira nga ensi yange eringa gyonna gye batuteka n'akawala mu butuufu gulinga muzimu oba musambwa tonyumyako kako kubanga kanda akange kateeka sufu nga omanyi abavubuka babeera mu mboozi ogabye mu wiiki bbiri mwakakakwanira akange kali mu wiiki emu naye ate ndabika ngenda kafuna bulala nnyo mu ngeri ndala ndi akange ko kaŋŋambye tugenda sinkagana ngenda nange akange kalaba saagala muzannyo gwonna nkuweyogereko nako katwala eri tonsinikira binnyo nga njogera n'akate nga nina kano buli omu yeewanyisa gaalo gw'alina binyuma nnyo okuba n'omukazi ng'alabikako naye si buli alabikako nti aba mukazi osobola okwagala ekimmonde nga gw'oyite omukazi oba n'ojogwa ku musegula oba ku mpala kitale kati tukole bwe tuti bagambye ndi abakazi tugenda bawasa bano abakazi bakulya buli swaga obadde okimanyi mu abakazi omusajja asobola okukwana nga akwagala byakulya swaga ng'era talina na future naawe abawala bangi bagwa amatu n'alowooza mbula okuba bamwagaddeko agenda muwasa bya ddala omusajja yeevaamu n'ateeka omuwala ewaka n'agamba ono emaama w'abaana
oyo aweewa ekitiibwa kuba abasazeewo bangi tebasalawo. Owulira abavubuka agamba kali womala okatemaatema ndowooza ogenda ate kangabiramu nange ntemeetememuko kano sigenda kakuwa. Obwa bulijjo mbukugabira kano akalero sigenda kakuwa. Nze njagala jasi lutema lumu bwe luti akonkateko nnyo okatwala katwale buli omu alina engeri gy'ekolamu ensonga ze. Bavubuka balina obukodyo balumbalumbi abaana ab'obuwala ne babatomeza enkonge. Tukyagenda maaso Silver Tatanikolonga bulijjo. Kitegeeza kati Friday gisaze emusi yakola. Friday yakunyumya. ati kati awo ne mpulira njagala giraki time ekwatagane kozi mbadde sinakawa time okosi kawadde olunaku ne sinakawa time. Kati maybe kusanga meka sawa nga mukaaga ati then wetu kati zengena kawa musango akoka mukaaga kakoze everyone awa neno leke neno wetu kwaka ikama itagana kotwa yo tuliye bikokoko ku beach akakote kaina sente kyetugenda okusanga ewange otutusanga ewuwo ndagenda okupulira ekyemisana saza nyinane njagala koza ku bino bigoye mwana naye yabiguwiza yanayambalamu. Katudde ni musajja wa Tunguli Fred. Eka embeera si nnungi. Omuntu wagulira erizza ery'ekikumi ery'esso ne donati ey'ebibiri nga kyekyemisana walayo kakasiza ddala nti embeera yakwata mu mbinabina ne kunakuna. Eno abaana bapanga ebicupa kiro y'ebicupa simanyi sente ze bagigula naye nga kyemanyi okuweza kiro emu bweti osiitaana baaba kyobola bakasente afuna katono ekyemisana akiri akikekereza. Embeera yaganda okubeera ng'etereera ateekateeka kubeera ng'agenda bweru naye nga n'ekikumi ekitandika passport takirina. Mwana leero mwana otusobedde Kawuliya mwana tolina maanyi Kawuliya. Amaanyi ng'alina lwakwamu emuleeta ennugu amaanyi ng'alina amaanyi mwegali amaanyi kiriya sitoleki mwana Kawuliya mwana obulaabula Kawuliya Maiko Kawuliya bane mwana gwe nze tukitalya Maiko naye Kawuliya abaana balikwata Maiko sitoleki naye Fred bane naawe obadde kimwana olina okubeera sitede mwana omulimu olinga aguzanyisa n'olyo ekyemisana nga tunakola munange nyale badde ndo byate ekigulo zaalidde nasanze omukazi emmere abaana yonna bagiridde. Tugenda maaso nayo nagambye bagiise muva Bulaaya ekitundu kyaffe ekisookedde ddala okuva mu Silvers Production. Vijje Silver Tatanikolonga bulijjo era nga tubangala gye musinzire okulaba nate n'okunyumirwa. Yamuzza ebbali kaangali engeri gyali abyogerako waliwo ate yaleeta ddiru Kawuliya. Kawuliya amugamba ekiriwo twafunye abantu abasobola tukendereza ku ssente miliyoni 2.5 luli baali bagamba nnya simanyi 6. Ono yewe tuzifunira 2.5 tugenda bweru okakasa Kawuliya okakasa nga ne mu kibuga ne mu kika kyaffe tayina omu yali alinnye ku bbaati nze ninnye paati Fred w'abendi newaffe bane teri yali alirinye kati ate nze abasokodirinya mu kika kiramba Fred ewaabe teri yali alinnye ku nnyonyi. Abantu gye bali ng'ekika kiramba teri yali aguze yadde akagaali teri yali alabye ku nnyonyi bangi balina amaalo n'agira mu bbanga n'agamba ekyalo ne kiggwayo ne bagirengera. So nga ffe abakulira entebe abakuze tuzirengera ne tuzituuka nako ne tuzirinnya namu tituba na maalo naye abantu gye bali nga okulaba obulabi pikipiki abanga alabye endaba ku kikati ye Fred agambe waabe teri n'omu yali alinje ku nnyonyi ono omwana ddiru gy'aleese yakumulinnyisa bbaati mwavu bano boolya bannakunkunye byogera tobimanyi gwe nnyonyi wali ogirabyeko babeere nti bazirabangako bino bamu baziraba mu bbanga n'agamba yiyo ya Uganda Airlines yiyo ya Emirates bano bawulira mpuli ne bakoma ziraba ku TV tebagirabako na mu bbanga ino teziyitayo osaaga nosaaga si buli kubona ennyonyi ziyitayo fe abali eno okulira ne airport fe abazirengera n'ojawula niyo migi eyo abasaabaze bangi eyo Bombardier kati mwana bala ejjeeno
Nakalanza asobole okubeera nga yeetetenkanya. N'agambye abawala bangi abakozesa amadagala ag'okuba nga beegema obutazaala. Naye nga tazaalangako, omanyi ky'oba weekola ku magi g'abaana, okimanyi bw'oyinza osiriza amagi n'ogamalawo. N'otuka okuzaala n'onoonya omwana n'abula n'ogaa Katonda teyakuwa n'ofuuka mugumba, mwegendereze. Famire bazigendamu ng'omaze kufuna musajja nga mupulaninga family planning. Kyobula baziyita family planning. Naye tonatuukafuna musajja. Okyaboyaana okyazunga olinga mukagwa mindi. Buli agala yakwasaganya ng'otandika family planning. Abaana abobola mwegendereze. Ate n'abasawo mwegendereze abawa abaana ebintu modro. Mwana wuuyo muto aze kwegema akyakyakyala. Bigenda kuggwerawa. Zaba gasingo kumisi. Ebyaddala nze adde asinga okumisinga. Kati mutaka akawala ke yali ayogerako kaakano. Ke yayogerako nekyaliwe nga bali wali baateesa. Basisinkagane bagirlfriend bwe buli omu akubire owuwe bajje basinkagane. Ono omuwala yaweerezanga ebifaananyi social media bano bamuva Bulaaya. Abasama abajja nga omwaka guno atera okutuka. Mbona ndikwatyo nentunula ku bifaananyi bibadde ompereza. Kali yamugana naye bannange engeri gy'onyirira nange ensobedde. Bwe nkwetegereza n'entunda ku bifaananyi babadde ompeereza nabya ddala nga mutuufu okyuse nnyo. Wenna olaga nti ogezze bugezi sikitegeera bannawe ng'oli wanjawulo tofaanagana ebifaananyi biri. Anti ebyo nabyekubya ndi mu muzira. Omanyi munne embeera y'eno si yemu n'eyeeri e Bulaaya abawala bayaayi. Okimanyi osobola okulaba omuwala ku social media n'omukwana bino bemukwaniriza olutakoma. N'omulaba ng'afaanana bulungi n'ogaba neekano wenkatuukirako emambi esaze. Ogenda okatuukako nga si ye muntu oli yennyini omutuufu badde ebifaananyi by'abalala n'abiteekayo ng'omanyi ofunye ennyama kumbe ofunye kawulula. Kali bwe ziba teziri busanga naye zze. Omala alaba nga wanjawulo si oli gwadalaba ku social media abala bangi babikola. Waliwo kyali wange yalumba yakwana omuwala okumala omwezi mulamba omwana nakkiriza basinkagane. Ng'omwana alabika bulungi alaga nti yooyo agenda omutuukako ekatwawo ng'omuwala talina magulu. Ng'alinamu kagaali nga kiwuduwudu waggulu ng'amagulu tekuli. Yadduka emisinde so mwegendereza okwanira ku social media. Banne ogamba oti how are you? I'm fine, how are you? Mwana emaali y'omweri. Ate bayiga okwambala addira buno obupatulo obw'omunda akagunda nalo kajja. Nga n'ekigamba alagira ddala ni agenda kufuuka muntu goba okyagana abaana ab'obwala ab'ebiro bino. Bajula atambulira mu bubiko omulalu. Anti olengera bw'ayogera bw'asitukamuuko bw'abibinazaamu. Omuyaye bulijjo atayogera naye bw'asituka omulaba bw'atatereera. Bigenda kuggwerawa. Banga ddende mpadde ninda akaseera tunywemu tewali mutawaana. Bw'asituka alabye ate maali endala abawala bazibu. Ono yamukwana ku social media. Bwe yalaba ono omuvubuka banyumyamu bw'asituka alaga ono omulala zembwe ate era wali ayambadde nnyo. Ono tabimanyi ni bukodyo bw'abawala. Efirimu egenda maaso. Kale ekyo tukibeeremu twongereyo ne ku byokulya kati njagala byakulya ebyokulya biza kuba kakubire lwaki mwanyero tekapishi yakezo kuba kali kukodo manyi nakagambye kanguweko kuba nina gyendaga njagala tuspendinga olunaku nero nakagambye kajja tugende ku beach naye tugenda soka wano ngenda soka kalita wane soke tukombe ya lingo kadaivati tukombe ya lingo naye kimanya kayeka amaanyi okacheko kaka bizandabye We'll be back here. Let me try to call her again. Yeah, mugamba jyo. Lero duwaddeyo. Tune kitagisa na kusabisa baby one. Yes. Oh, Marjorie.
munda sijja kukasobola kano keesiba okwetaaga kadi mutaka agezaako kubira kaddemu kakalala kajje esimu evuga naye tekagikwata kava kunsindikira kati message kati ono bwe yatuuka kano kasooka ne kavaawo ne kadda eri mu biyigo ne kakomawo ono agezaako kuba esimu eraga nti tagiwulira agezaako sindika message teziddibwamu kangezaako sindika message eyinza okuba akadendabe oli bulungi bebi kano kalinga akali ku bunkenge kwaye ndi bulungi hani oli bulungi ndi yes bigenda kugwerawa mutakanga alemezaamu n'abagambye nalongo buyambi waali kati mu kuvuga oba yejja mu silent neddako kumbe yakana ate yevuga kagezaako gitetenkanye no wansi esimu eraga ndi eringa evugira wano neyongera nevugira wano ni sokolinde katani yakubirwa kumono bwakuba esimu kabagata bombiri bali bamukwano bakwana akawala kekamu enamba yange bwotyo nga tebakimanyi kati nekecha nekambuuza lwaki ogaba enamba yange bwotyo oyagala kunvuma lwaki ogaba enamba yange lwaki wagigabira mukwano gwo kumbe bonade bakwana akawala ku social media nga kekamu nga buli omu awaana nti nina kano kabayeza ebifaananyi byanjawulo sokolinde kukyogamba kube ku simu yono ate kijja kitya onzo mbadde nkubira ddemu wange wa ku social media gwenda kwana sokolindeko kati gwe batogenda maaso nakusasanya namba yange ono yagijjawa enamba yange yagijjawa kyobona nze abasajja ba Uganda mwantama kityogezaako gamba nze toddamu kuwa abantu namba yange toddamu nakummanya n'ebyalavuyo mbivuddemu kuva nakati bwala bangi abawuza mu ndi mu Amerika simanyi ndi kata ng'ali wano wajogera abasajja n'abalisa akakanya n'alaga ndi yakomyewo eweeru ate nga bw'abakuula kumbe yagatta bano buli omu abadde amuweereza ebifaananyi byanjawulo ogenda okuba ku namba nga zonna zivugira wano yeebuuza kijja kitono omuwala okubeera nga alina enamba ya mukazi wange ate nga naawe enamba ye gy'olina bonna ba mukwano ate kati sengenda kulyamu katenti yanga singa simumanyi muwala zisimumanyi naye mulabyeko of course go wanda omupani kati naki titumumanyi I'm just wondering why I'm calling the phone ngate yakina. I'm also asking myself why nkube simu nga yakina. You understand? Bino bya kisimu mwana kijja confuse omutwe gwange simanyi kati kankulage zikakulage namba je kamba olawo befanagana neyo zikubanyi namba je kamba yeri ku WhatsApp yeri ne ku Facebook golabe yifanagana neyo golabe yifanagana neyo sinza kubanga nditigana ikakazi kuna ibala kivu namba yimba kakatu gamba wala dekana zimanyi bakinonda kibuuza kanakawala kayaji kanakawala that's why mbadde kuba wanena amasimu nganda bakasitunkana kagamba genda muto ibiki okitegeera kokale kakwadde kakisudde kozi zebifana bye posting ku Facebook account yange byebyange naye tubaye befana bye katuweereza sibye byako kadi bagenda ozula kanakawala akade kabakyanga kade kawereza ebifaananyi nga byanjawulo naye ng'amannya ge gamu bano nga balowooza bali ku bakazi banjawulo bagenze buli omu otegeeza owuwe bajje basisinkagane mwalo omu yazze bonna n'abasinkagana bane mwegendeza abaana ab'obwala ebiro bino tebakyali bakazi girimisa eggula okusanga omukazi oyisaako n'engalo mu maaso bandi bamanyi bafunye omunyama naye leero omunyama gwabayita ku lugwanyo bigenda kugwera wanate olunaku olwaleero tudda ku mutaka nguli Fred kati Fred musajja atwale eno sente nga bwomanyi sente zimutema wa omukazi yayiya kusobola ogende wa brother asokubira nga afuna akasente bawa asobola ogenda ayiye kubanga afuna chance egenda ebwero okuweesa akasente manyi bagamba amakasente k'okulinnyonnyonyi kaba kanjawulo muuko kasinga akafa akawano ddala nno n'amaanyi
Mukwano bannange. Nsanso kulaba bannange Mama Maria. Yanga simulaba. Kulikayo nange. Oya tonana kuna wedda ali wana mulinze. Ali mu banne. Ayina ekikazi kiina mu kuwaaka kinyirira. Lwakuba munne abasajja tuli bazoba n'omukazi nga tulaba bulungi bwe naye obumanyira ni mulungi ng'amaze omukwanako ng'omuyaye ayongedde n'omunyiriza n'ogaana lisiraba. Bulijjo maama Nikolo mulungi bw'atyo. Genda olaba ayina n'amaaso agendege naye nga lulijjo togalaba. Naye Nikolo lulabe ennyindo ey'akasaale. Genda omulabanga mutuufu kijujulu n'ogaa walayi omuyaye yankubye pesa. Soba ne mufenyo ku bakyala ne Bayibuli ekyogera mwagale nnyo bakazi bamwe ab'omu buvubuka. N'ozunga n'obeera nga totuula. Olinnyo eno olinnyo eri. Ate buli lw'olinnyo oyagala osimba ekitooke. Kakati omukyala yali azze ne ssente. Yagenda wa brother we ne bamuwa akasente omwami asobole okugenda ebweru ayiye ssente. Tukyagenda maaso Silver tutandika nga bujo nga nze nkwereza. Nagambye okuva mu Silver's production out adangala nakawukanga bulijjo. Oyagala okugamba nkitegeera. Nyamba. Yamugamba mukwano nkubuleko kyagala ogamba nkitegeera. Ko ye ni nyamba. Ogenda okuli sente tuzifunye ne wadde brother wange ne kuba amavi. Asoose kumpisa wala okumpa sente zino yakuba n'akabonero. Maama w'abaana nkulayirira Mama Maria. Naawe ogenzo zireeta ng'oneesiga. Sigenda kola kintu kyonna sobola kuvaamu mukwano. Naawe ogenzo zireetanga sente zino neesiga. Basajja bangi abaliyo nga beefulani si bayaayi. Omusajja n'abeera ng'alaga ndi mukakamu nga tannazifuna. Katonda n'aba n'ensonga lwaki abantu abamu ababuza ssente n'atazibawa. Kuba akimanyi bw'ozifuna oyinza ofuuka ekirala. Ketulabe oboona engeri gye ssente gye bazimuza omukazi we n'amugulidde kubo. Azinya amazina agenda weeru taakyuke abantu nga bakyuka. Ne bwaba mukazi ng'amaze ebbanga nga tazirina oluzifuna afuuka kyokoola. Kati katulabe firimu eyo gye bigenda okuggwera. Ogera tuko yofune ssente zo. Mukazi wati yamweraliikiririrawo. Omanyi ono mwoyo asooka asobola okulaga ekintu n'okiyita eky'omuzannyo naye abakazi balina kwegamba ekintu ekibagamba muli. Instincts zaabwe zibaliyo ziba za ddala. Kaakati okudde eno mwana muwala Nakalanzi kati ate ogenda okulengera. Yava ku oli gwe yali ayagala mpagama kati ate ayagala sekkooti. Abona tebaterera ab'ebiro lino. Ab'ebiro bino tebaterera. Unalese sekkooti naye amugamba nga bwamwagala abadde amuminsinga. Abaana ab'obuwala. Lwaki temusalawo kale naffe ababulinzi tulawo salawo naye era naye ate abala Katonda yaba abo nga bali open nnyo. Buli ajja yayingira waayagala buli ajja yakwata waayagala. Naye kati fe oba kale kugwa alina okukkiriza omuntu. N'ogamba wacha mina licheza huko na kucheza n'omuzannya. Line yange ey'obweri yafunamu program. Kibola like 1 week. Sekkooti ebigamba alina bitono nzalwa ya mu Lugonje ndakiwoga eri ewaffe. Bwamugamba ebyange bikwata mpola. Ate nze gw'olaba eno tuluddeyo nasomera Kiwafu. Nange nasomera Nakyogo primary school. Kwegamba bannaye simanyi nakumanya. Ffenna tuli b'entebe eni. Emboozi eyongera okugwa Makerenda omanyi naye na girlfriend wange bamuyita Naggayi. Naggayi mumanyi yasomera ku Sentereza. Emboozi eyongera okugwa Makerenda. Nagamba okwatanga ebiseera Silver tatandika nga bulijjo. Tokkirizanga kunyumiriza. Zino zo z'abaana abafu abaawano. Ne nkugamba gwe akyalobye muganda wange atamanyi bantu bakola ssente. Wenaddirayo ngenda okukoma omusango munyuma tutubeere mu basatu ate basatu batya imini oyagala leeta muganda wo oba wafunyeyo omukazi muti zino ekisoboka kiti kyentegeeza kale tufuneyo bebi tuzaale kiki tukusanyusiza kiri fine kuba kati puroguramu gyendina njagala disitulikati nga nkolera abantu abo babiri gwe n'omwana wo kituufu
Wakati abazadde nange bambuuza Okay, kale ndowooza. Anyway, kale ndowooza naye tugenda mu kisenge ne tuwummulamu ku sensiti. Ekyandigenze ne tuwummulamuko mu kisenge. Wow. Oyogedde n'ensonga obwedde oludde n'okulwa. Obwedde oludde. Omwana w'obuwala w'atuuka okugamba tugende tuwummulemu. Ffe tusaba okuwummula ate ne weegayirira tuwummulemu naawe. Nze mpulira saagala kuwummula. N'omugane naye tuwummulemu kale ku mpaka nkwegayiridde tuwummulemu. Naye omuwala agamba tuwummulemu musajja kyasobola omugamba nga bamugambye okuwummulamu. Jasi okuwummulamu obuwummuzi. Era bagenda obawummule. Tugenda maaso ne firimu. Bigenda kuggwera wa? Eyafunye esente omanyi sente bwe zijja embeera ekyuka. Agenda bweru. Omuzigo mwe basula kato wano mu ghetto. Tewali njawulo na Katanga eri mu ndeeri Katanga mu ndeeri wali obuyumba obukute mu mbinabina. Gye baali bapangisa mwana mulenzi nguli Fred. Shara asaze wa musiibule. Bantu bangi munne ababeera mu mbeera nga embeera ekyali mbi. Ng'omulaba ategeera. Naye embeera ndejja ekyuka. Eyali yagadde n'abantu bobonye nabo botobye nabo. Wadde muno obutakanya bubaawo. Naye abakazi bano boolaba abakazi bwe tufunye mu buvubuka bagumira ebizibu. Kyobola abagamba ensi esekera oyo ayengezza. Ne bw'okyankala n'otya n'omukazi ng'abadde mukyalawo ekitali kya bwenzi kuba eky'obwenzi kyonze sikisonyiira. Naye teri birala bisobola kwawula na mukazi wo gw'obadde naye. Kyekiyinza obbalema okwogerako yadde okuteesa. Mutaka yalaga ndi bali bumu era agenda bweru kukola sente. Bigenda kuggwera wanagamba okwatanga ebiseera zo z'abaana bafa abawano. Nyongera okuttira ndi Buy Uganda Build Uganda nate Bubu Kutiko. Agezaako musiibula. Otumwako ngenda tumisi. Namugamba otumwa mukwano tongenda tumisinga. Mulimu abakazi mbutuufu nga ye mbutuufu ogwa kutumwato okwata bukwase ku nywanto owulira ng'omwoyo guteredde. Abakazi betwawasa teri mukazi gwe mbutuufu gwoyinza kulaba ng'olaba omukazi gw'olina ewaka nga n'oba okutte ku kiki olya ddala nga oba okutte kuwo oba okwatidde ddala. After some months nga wayise emyezi yagenda ayogera biwanvu Fred yatuuka akaseera ng'agamba tannatandika kukola. Bangi abagenze e Bulaaya nga bawooza sinnafuna mulimu naye ngoledde yagufuna dda. Ng'omukyala gwe yalina Uganda yamwerabira ng'omwami gwe yalina Uganda takyayagala kumanya alaba abamusinga. Kituufu bangi gye bali abasobola okusinga omwagalwawo naye tekitegeeza nti basobola okwagala ng'oyo gw'atandika naye. Kali mukazi wati atandika okwemulugunya ng'amugana Fred naawe olimba. Tosobola kuŋŋamba ebbanga lyonna n'omaze e Bulaaya tino tufunanga mulimu. Kwegayiridde waba olaba ng'omulimu tewali nyamba komawo. Kwegayiridde komawo togenda swala. Komawo. Kuba kati simanyi kyetukisi. Gweba byongamba sibitegeera mu butuufu. Okimanyi bulungi ebiseera ddasabula ku brother wange andi bubi. Tana nagumiikiriza pakati. Katolooza waliwo atakimanyi nti wagenda kukola. Naawe okimanyi omulimu gwe nnina guli awo sifuna bulungi sente. Abaana kusomera school fees babanja. Ekyokulya tuwamanta kiwamante. My dear beera serious. Kati lwaki tovaayo? Nebane Fred esimu kati na Katoro olinga gamba nti nviireko ddala ku WhatsApp ngiviireko ddala siddamu gibeerako. Kakati munne omwami yatuuka n'agamba omukyala lekerawo okubeera ku WhatsApp. Kati kitegeeza omuntu waba yali muntu wo nga mwagalwawo babbaawo oba mukyalawo. Ng'ali bweru n'agamba ove ku WhatsApp kati oba ogenda communicating otya naye. Kitegeeza abakwegobako. Yagamba omukyala taddamu kwogera ku WhatsApp afune essimu ey'amapeesa gy'ababeera nayo. Oyo abatamwegoba akutacyaweereza kasente, takyalina kyakolawooza talina mirimu, abaana abagobye ku ssomero tebanasasula fiizi. Kyokka ng'agenda omukyala yafuna sente n'amusuubiza ensi n'eggulu. Abakazi basanga ebizibu bingi. Ziba teziri busa nga mukwano gwe Jovia yamukyaliranga Bayo w'ataabeeranga.
Jovia nga bomanyi bana abakazi bana emikwano. Kati Jovia era ennyambala ogiraba nga Jovia muwala ali awo gotayinza kuddawo era n'onyomerera. Wadde munnange Black Beauty ate nze siri nnyo faani waba Black Beauty bano. Naye waliwo abasajja nga ye Black Beauty amukolera era nga bwamulaba amira n'amangota naye nze Black Beauty kabulengana Black is Beauty. Kakati ng'ayitawo tugenda maaso ne firimu. Ye mukwano gw'omukyala Maama Maria. Bigenda kuggwerawa. Mulimu omukazi gw'osanga mutuufu kale wadde Black is Beauty nga muddugavu alinga entamu zino ezifumba gonja nga talina muyadde akamunyungufu. Aye n'osanga omukazi nga kyeruyeru nga olaba kino nga yerukulira ng'ekibeere ky'ente naye nga keekyo afazaaliko. Banenga nsesa okulaba banenga obadde ombuzeeko banenga gyetuli bane Jovia mwana gwe kyotankole bannange bane ombuzeeko nnyo yajja omukyalira naye nga mukazi wattu alina ennaku ya bbaawe yamusuubiza ensi n'eggulu. Bwetuula tewali buzi tekirina buzibu switi. Oviako ombuzeeko nga kyendi wano tuvira oli otya wena oli biti wantamye ebyo sigamba Jovia sigamba mwana gwe ndyawe n'akasimu nga tonkubirako ongeza okujja nga akukubira onkubidde jjo nga wale tonkubirako waye bigira ne binkwata bite Jovia amala kwekyokunywa mwana gwe sikukyawe emirimu nange gibadde ginkutte mbambi naye nga sikukyayo. Nyanza switi nyanzike kali bamala okunyumya nga muwadde kutuzi namugamba omanyi Jovia nina kyenjagala onyambeko kitya Fred Bukyanga agenda okimanyi omusajja akaaba bukabi lumaamiro omusajja alinga nnimba oba ngambage mazima omusajja nangamba talina ssente kyokka yansuubiza ensi n'eggulu kirungi afazaali n'osuubiza omukyala naye n'otuukiriza nga ssente ozifunye naye kibi nnyo okubeera nga omusuubizza ng'ozifuna ate n'otamutuukiriza kyowamusuubiza bambi. Abakazi bano bagumiikiriza nnyo. Jovia wanji baby yamuka Jovia kweni wanji baby tufuneyo akawala namuka tufuneyo akawala omusajja ono kakasa ntalina ssente tukamutege tulaba tagenda maaso nakazimbira nnyumba nakapokera musimbi omanyi abantu batuleka Uganda ne beesiriwaza nga ssente azifuna ye fulani tazifuna kumba ali bweru agenda maaso na bwenza ayendera ku ssimu ku lusebe lw'enju mb'ogenda ebweru obanga ayendera ku lusebe lw'enju ng'oyenda ku muntu omulala naye nga ssente ozifuna nga famire yo gye watandika nayo gisuddewo. Basajja bangi beerabira abakazi batandise nabo neeyo abakazi bangi beerabira abasajja batandise nabo ng'omusajja tafuuse kizibu n'amulekawo buli ssaawa nga bamuzibye amaaso lwakuba niye Katonda musasuzi era bw'aba talina buzibu ebiddiba biddira na nnyini waabyo. mukwano gwange n'amugamba sokolindeko ogenda mwesiga otya omuwala oyo kati okimanyi abaala bazibu ko yendi gwe mukwano gwawe sookinkolera kali asanawo Jovia yeteekeyo ng'omuwala oyo agenda okwetega bbaawe amulimberimba asobole okulaba oba asobola omuweereza ssente kituufu oba takola oba akola kuba abasajja bangi bakikola n'aba n'omukazi ewaka nga yamuleka ng'akoma kuweereza school fees z'abaana ng'ebirala takyafaayo. Abasajja bangi babikola naye ate ne wabeerawo n'abalala ng'aweereza akameeza n'eza school fees naye ng'ebirala taagala kumanya. Kati mukazi wattu asazewo ategeyo omukwano gwe guno omuzannyo agumuzannyire alabe bbaayo byadde atalina mulimu talina ssente kubanga yamusuubiza ng'agenda ebweru era omukyala amajja gonna agatwala bbayi yagayiriba
Simeje bigenda kugwera bagiyita muva Bulaya. Okuva mu Silvers Production era nga Vijay Silver technical as usual. Nga bulijjo. Nza kweleza okuva mu Silvers Production out dangala nakawukangera bulijjo. Egenda maaso. Simeje bigenda kugwera. Zaabana baffe abawanongera. Bolejo. Kakadi okudda wano. Tudde neri Muzeyi Mudomba. Muzeyi Mudomba alina gwe yali aleese. Nga bw'omanyi munnange dagambye ebintu bino ebya family planning binyuma ng'olina pattern ate nga wa future. Tomala gaveeri. Ng'ozanyira ku bya family planning. Era Mudomba. Mama City. Yali aleese owewuwe asobole okubeera munnaye. Abadde azaala kumpi buli mwaka. Ogenda mumukebereranga bya famire asooka abireke kubanga ekintu kiri tarakibu. Musawo n'amuga ajja kuma wakati w'emyezi ng'esatu. Amuzudde ng'ali tumbu ate nga tumbu eriyanga. Mulimu abakazi abalwawo otegera ndi bali lubuto agenda otegera tumbu nga tumbu kumpi eri tumbu side nga tumbu eri makuwa n'abaga temugenda tewali buzibu tusobola okwongera ogenda maaso n'omuwa advice. Omanyi abasawo awo nabo bakulu nnyo ate mu kubulirira abalwadde n'abo ababa bafunye ebintu modro. Era Mudomba ng'asala eyongereyo Muzeyi Mudomba ala mukwano gwangamba mbwe abasajja bangi boolabye nga tozaala olaawe nagandi abasajja abamu nabo gye bali nga tebazaala katondabye mukwano nkolabye. 1 month later omwezi gumu nga gumaze okuyita. Ndi bulungi. Ngeno okumisinga njoya kulabako. Kati Sweetie Fred sente ogenda zimpenyezadde. Anti kapoti kwe waliwo ngamba nakafunye. Kati ninze sente ngeri ngenda ensasula okusasula poti ntandika okuzimba. Kale kubanga bayinjagala kusimika sente ngende ensasule ennyumba nsasule poti ntandike okuzigiwa matiyo ntandike okuzimba nze nja kukuba ennyumba efaananyi tulabe weneebanga etuuse so okuzimba ekintu kiggwe. Katudde neri omwana ow'obuwala agezaako okubaako engeri gy'ayogera n'omwagalwa ate mune mukwano waŋŋamba ngire ogenda kumpeereza akasente mukwano ennyumba ngizimba esobole okubeera ng'eggwa. Omusajja yagenda ebweru okukolerera famire ng'omukazi yafuna sente okuva eri muganda we. Kalale Fred sente aziweerezamu bakazi balala. Omwana baamutega tamanyi baamutega Jovia ate Jovia mukwano gwa mukyala we. Bigenda kuggwera wa firimu eno muva Bulaaya. Nagamba zino z'abaana abafa abaana buli lwolengera kitwale nti bikulu era tuba ku kyakwiga nakyakumanya tolaba bulabi yega era otegeere era ng'okakasa bulungi nnyo Munnayuganda wano watuusi okubeera nga tumuwagira ne sokuwagira yenna. Nenga nsanyusa balaba bane baana mmwe nga omanyi nagambye abaana ab'obuwala kasita aba n'ebibondo eby'abawala abasukka bw'omu oba mu babiri ng'ate mulimu n'ennume walayizidde okunywa. Tebanga mukazi akulimba nzira ekisinga obukulu abasajja gy'emikwano nze gy'emikwano gyange tombulira bawala kasita bijjamu eby'abasajja n'abawala gye bali ng'agamba wala emikwano alina mingi. Ensi yatabuka abaana ab'obuwala baalaluka ne badda ku bikukujju. Osanga oli ng'alina omukwano ogwadda ku bikukujju nga mukazi munaamulabanga musajja n'omusajja ng'alaba musajja munne ng'omusajja omukwano ogwo ogw'ebikukujju. Kale ensi yagoddalu ensi yatabukira ddala. Ogenda okwetegereza nga bayingira munda banyumirwa bulamu. Kakati baana bawala wangi fanendoza mukyere nabagamba bannange
omukwano gunyuma ndowooza onnengera nzenna bana engola bika bulungi akawato akakolerawo ati jakola mwana ndowooza okirabye abayaye batandise okwewera omanyi abaana ab'obwana beerabira nimu abaye abajja nga balina ke babala ojja kuddawo onyirire weefule mboli vumbi teri mukazi vumbi ku musajja fe abasajja katonda yatutondanga amagezi ge tulina yensibuko y'amagezi kwe tutoola era nkuyiya n'enkugatta paka lwenkugwa anda efirimu egenda maaso kaakati ono yalina omugundi omwami yamuweerezanga akasente nga ziva Bulaaya bantu bajja bagende bono nagende beerabira famire zaabwe n'aliko omukazi yatoba okuyiya akasente ng'omukazi oluusi yakayiya n'agenda bw'atuuka eyo n'ajja agwa ku misege egyasigala eno nga se bagipangisiza n'ennyumba azisasulira tv yasasulira abaana abatali babe naye bannaye abavubuka oba mwabaki toyogera tujja kugula naawe abaana mu ddwaliro babatundanga tono nnyo agwabuze sibirimu ofunegayo amula obuto lwa ddala nakyo kiba kikola ekintu kinene omwana mu ddwaliro ganya okula okimanyi oyo wamukola otajja bulubanja omwana okitegeetonalinamu ku magezi wamate gwenkwage okoze ensobi yandibadde asooka n'aleeta kuwagwe tutandikirako n'embozi bwekyobumunyigire kasita kati gwe ebisigadde byonna teweeralikimu sokolindeko bannange bane ninawo gayada agenda maaso n'onkutta bbira nange ate ekyo kikolera dda waafunye gaayo ompya bane ekikolera ddala nange bane baali bagenda maaso n'okuntema naye kaakati nange bane nafunye omuntu gwe ŋŋamba nti wuuno baneze mpulira nzenna bweno gaayi gwayogera kubamuyita kasepeewo kati ate abaana ab'obuwala bazibu bayinza okubeera nga bali basatu nga babiri be balina emaali nga omulala talina oba bakikola atya naye nobasaba mu gurupu nga buli omu mumativu ate nosanga gurupu eyo nga abavubuka bonna abalala bano abalina bano bamukwasaganya kale ebyensi bizibu tukyagenda nayo maaso okuva mu Silvers production we are beyond all the garden fucking productions bigenda kuggwerewa awutadangala nakawukanga bulijjo kati no Jovi omulimu yagukola bulungi ye mukwano gwa Maama Maria yamuteeka mu mulimu mundango osobola oteeka oli mu mulimu n'omwesiganga mukwano gwo naye naakulyamu olukwe nayagalira ddala bbaawo kati nabe Jovi omulimu guno abaana aguggusa olw'okubeera nga sente omwami oli zamuweereza azanjule wa Maama Maria yamuteekako nga mukwano gwe bagamba emikwano kola mingi naye weesiga mitono bigenda kuggwera wayi bannange bane onyirira luno bannange oli lubalala kisa kya Mukama yanteekako ekisa oba nkugambe ntya leero buli kyeyagenda nga maaso omwami n'okwogera ne Jovia nga gyakibulira Maama Maria kati mwe abaami abazungazunga ne musolo abakazi bamwe abatobedde ne babeerayo mu mbeera ojja gwa mu mbi omukazi akutega omuwala olowooze wafuna nnyo kumbe ogenda gwa mu mbi z'otamanyi mwegendereze ate enyogero bakutira mwagale bakazi bammwe omukazi agumira ennaku aba mukazi nnyo ensi esekera ayengezza wuyo omulaba wuyo byanzemu byonna byonna ne sente yazimpereza kyokka agamba mbutalina sente mbutalina na mukazi omukazi yawunga ogambye ki agenda nakumpeereza sente ezizimba ennyumba nezigula puloti wangi ogambye ki sigwangambye kola omulimu naye tofaayo ffe tuzannye omuzannyo gwaffe gugenda kuggwa tugumukube munda kale mukazi wattu yawulira nga ate akutuse bantu babi nnyo ate abantu tuli babi ebitenkanika yamulyamu olukwe yamulyamu olukwe ebintu ebyo obikuye yabiyigirawa mpulira neetamiddwa okudde ne muzeeyi agamba yakowa ebintu ebyo abazeeyi abasinga bawulira nnyo obulungi ng'abaana baabwe ab'obuwala obw'obulenzi ng'alina omwana obuwala gwafunye n'awasa
oba obuwala ng'ali maka akajjadde amaka ne gatabaamu ssente naye ng'ali wamu amanyi nti ali wa gundi eyawasa omwana wange omuzadde kimukakkanya nnyo okusinga obeera n'omwana nga tomanyi kyazzaako tomanyi yafumbirwawa tomanyi ani bbaawe tomanyi kikyazzaako fyuca ogiraba nga yonna yazibikira kale laba nono abadde takimanyi kituusa ekitegeera omwana tumuwadde buli kimu tumukoledde ebirungi naye tasobodde kupiikingamu kati oba oyo tunaamukolera kibanange sikimanyi kubanga ogedde naye ebbanga ddene yaganya otu ebigulupu bimwonoonyi kantuka okuwanika kubanga alabika agamba kyoyogedde ekyo kituufu sijja kisazaamu Yenze mukampe nsokeka kuba kibooko kakyuse mu mbeera mu bintu bingi omwana akyuse enjogera enneeyisa ennyambala takyali mukaago empisa ne zimuggwako oba mbeera ziwaabwe tamanyira abantu ku makubo bwebanga ensonga eyo omwana kyuzo yalamukira nga nyindimuyerakabuka n'adduka n'agenda tagera kunyonolera mwana omwana nga ono mutumukuziza mu mpisa ennungi bwe kiba bwe kityo agende yaddala omwana oyo rozeti mwalonda mulonde kituufu nga tukyatambula ne munnange ono batukyali muli nsazeewo omwana oyo munaku bbiri oba oyogeddeko naye nga tesobola kukyusa wanaaveewo atambula akwatemu ebyo byagenda takyalinamu ddala yadde akoobona bwebibawa mu butuufu byaddala ye mutagende abooluganda nga bwemutusazeewo ensonga eyo bwetyo etambule bwetyo mama rozeti naawe kasana omwana waffe wali tuneetuma amannya amalala kaakati mama rozeti omwana wabeera waffe omwana teetaaga kutuuma mannya malala bannange muyige okubeera amujjukira gye mwava mujjukira abantu bammwe okwata oti omwana n'omutuuma amannya ag'obukojja ng'omwana ayina kika ekyo omaze omukotogera omwana abamwana abanekika kikala todde oti amannya ag'obukojja n'ogawa omwana ng'ag'ekika kye gye gali kitegeeza oba omukotogedde oba omaze okukotogera gy'ava kalonda si musiru okutonda ono ng'afaanana bw'ati ng'ono ava mu kika bw'ekiti ono ali bw'ati kyobona bwe yatonda abantu yateekawo ono munyankole ono muganda ono musoga ono muzungu ono munyalwanda kale no n'ebika bijja byegoba bwe bityo muyige okugoberera ebika byammwe bw'otamanya gy'ova ne gy'olaga tulabayo kaakati yajja maama Maria n'asemberera mukwano gwe n'amugamba nno ebintu byaffe tulina bwe tutuuse okimanyi nti akimanyi nti ndi mulavu wanje yasulusa account leproti nzimbe then enyumba weggwera tofaayo kweni Jovia okakasa byogera kweni tonakuwala kyolina okumanya nze Jovia sobola kulyamu lukwe buli wobeeranga n'omukwano ne gukolera ne gutakulyamu lukwe kubanga abantu tuli bazibu ebiseera bino n'ofuna omukwano ne gukola ekintu kyemukola nga tekukuliddeemu lukwe wallaayi omwagalanga paka obulamu bwonna oyo aba asinga ne muganda wo kuba ne muganda we nkyasobola okulyamu olukwe ate nga waliwo akagera akagamba nti omukwano gusobola okukira oluganda aye ne bagenda abooluganda bita ne bikonagana tebyatika kati awo simanyi nze ngenda naluli nti omukwano gukira oluganda eno gwe bakebera ali tumbu mbu kansobira oli bulungi ebifaananyi obirabye anti kaakati akasente kogenda maaso n'okunywa eddagala ate ndinywera seguku Doctors Hospital ate obimanyi ebyesseguku bafa ku bakazi abazaala akasente keetaagisa Dr. Adamu gyali okay abawala bagezi yafundika olubuto n'ateekamu ebigoye alimba omusajja ali ewerwayirize sente mbu yafuna olubuto lwe neba n'abawala n'abasonyiwala bannakalanza badde afundisa ebigoye alaga ndi ali lubuto oyagala omusajja bannange mwegendereza abavubuka ojja genda ku kyoli akulima wandekera olubuto akuweereze n'ebiwandiiko ebiraga ndi ali tumbu saidi kumbe wa
abawala basuka obuyaye ebiro bino nagamba si buli gwolaba ndi mukazi ng'ayambadde sikati nti aba mukazi mujja gwa ku mizirimbe ogwe ku mugunju ngolooza afuna omukazi ogwe ku mugunju ngolooza afuna omusajja banne mwegendereze kaadi eno nga bw'omanyi abajjolo balambuza mwana poloti oli yagamba mugulya 100 ku 100 azimbeko ennyumba mu jjolo era ogenda okulengera bawasa muli manvundu wano baana balenzi bano bamiidu bonna bali wano batandise omulambuza hani mwagambye amasaze gali kumpi sensula ekikomera naawe omugaga yakazimba ayagala kubeera nga agula wano wasa muli manvundu soko kwatemu awo muli manvundu soko kwatemu awo soke tulabe so kwatemu mpimemu awo soke ndabe bagazaako mupimira balabeka buzino futi endala ezibulayo makambo mugamba agire mukeno makambo muve muzanyo tukyagenda maaso nagambye z'abaana abaffe baani kutusiddwako jolo quality properties nagambye teweerabira muganda wange omanye ebintu by'ettaka munange ebintu by'ettaka bizibu omanye ebintu by'ettaka si byangu si mu jjolo ebya jjolo birambulukufu kati mumbuli etuddewa soka ogire muli manvundu awo mumalirize makambo mugamba atereezaawo yangu eyokubiri ogikube wano tukole ebirala oli munda sembe kwenyini awo tutabulana basajja nsamu awo yangu okonene wangu mugenga mumalirizaako awo omuguwa oli wagwaludde kati sokolindeko makambo w'omuguwa gwaludde naawe makambo si yagwina leka nzigiremu wano katono baana bangi abali mu jjola basobola okupimira ettaka nga lyeryo omwana osobola okwongera mu fuuti namba baana bamanyi bakwata bulungi bakasitoma era ne bagenda maaso n'opima ano fuuti zebadde baagala okwongerako enkondo zirumirawo empanyi ne ziruma teri asobola ddukuula olina amaanyi bannaye moze olina amaanyi naye amaanyi geego baana bakolera ddala n'amaanyi kubanga ekintu kye batunda bakeekakasa tukyagenda masiriva nga bulijjo nga nze nkuweereza oli eki omunanansi onagugula ki we jamu kugenda munanansi gwekuzibira tewalidde mwana era engeri gy'otiiyamu tewalidde laba nno waswa muli manvundu be bali wano akataka muzeeyi nayo keyafunye kasava muzeeyi afuna ettaka olaba ettaka lyajjo libasava otaako ekitooke kitinta butinsi n'osimbako muwogo yenna yeyagala bweyagazi kyokka nga n'okuzimba ozimbi gendayo makambo oba wabaaki oyagala kwefuula mufuna mpola ekirungi tetutunda ttaka liriko malaalo bw'ate lyalira jjajja baliko enkayana bw'ate kibira tetutunda ttaka lya ntobazi kenyagala kujola omwana kyowolanze makambo engagiremeramu ate wanasoya nosika boys quarter azimbe y'amaka n'azimbayo wali eri n'eyabapangisa era wano abazidde ddala ennyumba ey'amaka ejjabba y'amaanyi bonna bamuliraanyi bagagga tolaba ekikomera kiri kyomugagga oli gwe twaguza wali emmanga ono gwe twaguza naye yafuna twamuwa bubi otumanyi omwana aye olaba nettaka ali
omukazi ojja omulabe nasinga musajja mulala ali kabuti kyabo wangala bikyo bayitaawe yogedde ekikuuka omukyala kuba teyalina ssente nga atadde ssente nnyingi wano. Ali manyi nno basaaga ssente sizo ezo naye maama bali kwalaali kuba ne baneiba bangambye buli kimu kiryokke ate sinza asoose n'okuzimbawo waliwo n'abalala. Ekituufu kyoli ettaka lino kandigule bannange yasalawo mwana mwala aligule va kuoli akutwala ku ttaka nga tekuli yadde ennyumba gyoli ekuguza ewantu ng'olina z'olabawo ezizimbibwa n'ezo ezayingirwa naye nga kakadde ati muddeyo mwebake kyakulya mwe mulimanya abulamu mpozi nkuweereze ku mugaati olyeko. Omugaati nagulidde naye tegwankoledde bulungi saagwagadde. Kati obadde oyagala ki? Njagala kyakunywa oba olinamu. Oba olinamu amazzi ewuwo. Ebirimu bitagwa naye kyemmanyiko ennyumba empya bwe zityo zimenya. Mirimu gye tutandise leeti naye nga si mingi. Olabula tukole nga temmanyiko nzendabika okuba aliko mpikumaliriza. era nange neeri ndabika kumaliriza. Emirimu gyo gyabika okubanga embuza okuleeta ebyokumu. Kati tuwedde. Oleetako noku. Naye nga kituufu munnaye abantu baakooyera ddala sooda. eno baana bobwana bagenda maaso beetiriiza ye nga bwomanyi bagezaako tereeza ensonga ennyumba yamala n'ezimbibwa nga akaseera katuuse kayiseewo ku ttaka lye twalengera nga balengeza mwana mwala Jovia tulengera amaka gali organized bulungi nnyo buli kimu bakiteekateeka muva bula yali kumpi kukomawo omwami oli Fred gwe baakola ki gwe baawa ssente ab'enganda bonna omukyala yabayita abako enganda n'emikwano ne bayingirawo bonna basooke balaba omukulu ava Bulaaya naye nga yabayita Jovia yabagamba omwami agenda kudda naye nga bakimanyi nti waliwo akabadi akalwa naye nga tusanisa okubalaba bannange amaka gazimbibwa nga geego kyobola bwe jagenda e Bulaaya olowooze mbu simanyi wafuna emaali ogizimbidde ennyumba ogenda okwekanganga mukazi oyo aberemu eri ali bwero alowooza ekintu yakikuba yafuna emaali empya era ajja kookinga bizuka simanyi gye bigenda kuggwira nagamba okwatanga bukwasi biseera buterevu wano ku Munsi TV nate era nga wooli we tuli buli omu alinda ziba teziri busa ng'aliwo akonkona muva Bulaaya alabika yali atuusiza akaseera kakakomawo yapokeranga Jovia ssente bino byonna ebirungi ssente ze yakolanga e Bulaaya yaweerezanga eno mukifoereza ku mukazi gwe yaleka mu nnaku banne nga tusanisa okubalaba naffe okubasanga banne mukuliko eyo Kawoya yakwata n'ensawo yamukema ku kisaawe munne wa swingi ogenda okulengera Mutyaba ne Kawooya swingi yali waali wano yali tatamidde ku luno tusanisa okulaba muko tugayiseemu naye tusanisa okubeera nga tukusanga nti kale bamunnange babandiriza yakadda kuva bweru banne mujja kuswala ng'omukazi yakwewolera akasente gwe n'osalawo ozimba obulamu obulala tomubazeemu nsaawa muzaalamu abaana kati abaana oba ogenda bagamba era abaana bwasimba amannyo ng'embuzi esabalaavu mukwano nga wazimba nange sente yange njirabako bakazi balema naye gwe tonimbye yasanyuka nnyo naye nga jjukira Jovia kino yakikola nga akolera mukwano gwe teyamuli amulukwe baagala okuswaza omwami ono Fred yazikaabanga nga akyatunda obucupa n'obucupa tabujjukira
Ngatsa nsokula basebo kale mama. Nange okubasanga gonyirira. Mune mukama yasalawo ibane mukama yebali kusobozesa okunyirira. Mulimu gw'abalengula bagonna gutinta butinsi. Omulamu asimba amanyo ng'embuzi esabalavu yeerabira ennaku gye yalimu ey'obucupa. Yeebaza omukazi ono omulimu gwakoze ogw'ettendo. Kafeesi tekawukanye nnyo. Namugamba kafeesi tekawukanye nnyo nakali ke nali mmanyi. Ekyaddala omulimu ogukoze. Mulimu gwebale nnyo gwebalire ddala. Eradde basebo, eradde taata. Mulimu ki eyo ndi abulungi sebo. Ogamba otya sebo? Bana. Mulimu ti ani gye tuli muneemuko gw'ogamba otya? Bwana Maiko be yakolanga nabo mu bucupa bonna bali wano. Sente zajja yakava e Bulaaya yeerabira famire. Kiringa bwe ngenda e Bulaaya ne neerabira abange Nikolo ne Musula erudda. Nemanga sikyamumanyi ne Laya ne Zaya. Abaana bozadde n'obeerabira n'omukazi. Sente yazifuna. Kaakati bano diru baali bagimanyiiko. Owaye mbivuddemu nange nakomawo. Owaye mbivuddemu nange nakomawo omwana nagendako ebweru. Bamuleetedde otuza akajja ddi. House galo mwali mu nju naye anyirira bitya. Be basajja b'osanga ekyanga afukidde house galo ekyambika amufudde omukazi w'ewaka. Kuba wowerabiri omukazi ng'ogenza ofunye ssente toyinza kutayambalagana na house galo. Kati omuwala ng'amugamba Jovia kange n'ensooka naabeko omukwano. Okay. Then nga bwe twesunga ekiddako ayagala kebera. Ayagala mukebera amugamba yesunga kiddako. Ate abasajja balina amannya agalinga empeke z'akasooli mubeegendereze. Yena asavu alinza amanyi kiritaratibu. Kumbe kabadi. Bano banyumya Arsenal nga bo bamanyi twalina Michael Wasuka basi. Kakati bwe yajja ogenda maaso n'okugamba mwana abako yajja ne Mama Maria. Mama Maria akwata obusente bwe ne mwannyina ne babuwa omwami ono mwannyina woono bamuyita Kaganda. Naye abaavu n'emipiira. Mutwafu. Yekanga n'amazzi girasi katono ajasi yali agamazeemu. Kadi omukazi ng'amuyita ng'amugamba Mr. Fred. Bwoto bwe wakola n'olya mukwano gwange olukwe ngomanyi onfunye. Oye maama abaana gwe waleke yakwata ssente ze ne mwannyina ne bazikuwa. Ogende okole n'obalyamu olukwe. Kibi nnyo okudisappointinga omuntu atalina kye yali akoze nga mwali mutoba mwenna. N'omulyamu olukwe module eno nga mwali mwenna mu buli kimu. Olw'okuba ozifunye olaba oli wa kitalo maama. Ekyo ekyali kiziremesezza okujja kisobola ozitwala. Laba weeswaziza mu kintu ekitono. Muko yamugamba laba weeswaziza mu kintu ekitono muko. Mwannyinaze yajja ng'akuba amavi n'eŋŋaano omuwa ssente okusooka n'anneegera n'aŋŋamba tuyambe taata Maria taata w'abaana. Omwana wa kitange. Nga ndogera maaso n'okuyamba omwana wa kitange laba kyobadde omukozi obadde omuyisemu akanaana. Kino ky'otusasa. Jovia azannya bulungi nnyo ddiiru. Naze najja gyendi nga obwetaavu obuwo bwa ssente. Ekyapa ne bakiteeka mu mannya ge na buli kimu kiri mu mannya g'abaana. Kitegeeza n'omwami amenyekera bwereere kuba katakyali paati ku famire. Era oli bulungi na yamugamba muko okumanya oli muzibu era ozze ng'oli bulungi nakyo ng'osudde omukazi gwe watoba naye. Mwannyinaze n'omuyisanga embwa naye kaakati kyonna ekikutuukako kikugwanidde muko. Obuswavu bwonna bw'oli mu kuyita mu bukugwanidde oswale musajja gwe abataswala. Taata Maria. Naye banna kale nkwewuunya. Okimanyi nti ne maama wange. Okimanyi nti ne maama wange ali mu kujja. Alabe ku musota egeege. Alabe ku muntu atalina magezi mu bwongo atalowooza. Taata Maria. Fred. Weefuula mbu oli mugezi nnyo naye manya nti waggulu w'omumanyi wabaayo omumanyi.
omukazi osobola omulabanga ekitagasa naye abakazi Katonda yabawa amagezi waliwo omukazi gwogwako nga takumanyi nga weefuula kafulu n'akufulula Fred bamufuludde Fred oli musota yamugamba Fred oli musota teri kintu kibi nga kubeera nga temulina ssente muwa manta muno n'ayiiya naye n'okera ekyagwe n'oyagala ssebo ofune ssente ate obere n'abalala ekyo ne Katonda akikyawa akinyiigira obulamu bwe bwonna yamugamba olaba ekyapa kino tekuliko kikyo na kimu yadde erinnya lyo byonna byange n'abaana bange abasajja kibagwana bano balaabitabuse baganda tujja kuba tuwuliziganya Katale mwana asituka n'amugamba baba ebintu bino ebituuse kangende tujja kubeera tuwuliziganya nze Katale mwa kangende siina buzibu kwata genda okulengera ne Robert n'asituka baba kwasaganya ensonga zino kisajja kikulu ffe ebintu byatuweddeko dde ebigambo buli omu yasituka kono ne muli bantu bakulu mumalirize ensonga ezo tetulina kye tuzaako nagamba okwatanga obudde z'abaana abaffe abawano butenevu wano ku TV nange Vijay Silver tatanikola ziujo njowereza Mamuli Katumba n'abeerako Mamuli omusumba ogamba otya kabulaza muzeeyi kwegamba oli byonna bulaza oli byonna tugenda maaso mpola mpola nga bamuwa entuulaaye yabonaabonera busa kazi nga amuwa obuntu obwali busigadde obwekyavu addeyo mu bucupa osobola okuleka omukazi ayina okubeera nga akusitula abakazi bano batusitula nnyo yali akwata ku birala mukono atabuka abadde akwata ku suutikesi ne suutikesi baagimugaana ne bamuwa obugoye bwe obwekyavu eno suutikesi baagimugaana gye yava naye e Bulaaya yagamba kambasabe ekintu kimu okugendako ngenda n'asaba bamusonyiwe nyamba fuluma okusonyiwa kubaawo kambuza ekibuuzo bw'obeera gwe omusonyiwa wadde bayibuli egamba tusonyiwe buli microsecond taata w'abaana yaswala mujja kuleka abakazi ayandikutuusizza ku lyengedde emikisa gyaffe gibeera mu bamaama b'abaana osobola okwefulamu ojjafuna omulala buli kyokoze n'okiruzinga modreyo yamugamba nkufulumiza musajja gwe genda oba oddayo Bulaaya nze ebyange byawedde sikyakwetaaga ate abakazi bakyawanga yakukyaye lwakuba entaata w'abaana takyayika naye ng'omukazi yagambye nkunaabye oba owoomye era Fred yasalawo agende musajja watu atuule wano talina gy'alaga yeevuma erinnya lye baamutuuma nguli Fred mwegendereza amannya ge mutuuma abaana ojja tuuma omwana erinnya limutambulireko abeere ng'eyafa era mwannyina buli kimu twakikolako yamugamba ebimu ebisigadde nze agenda ogenda maaso Jovia yazannya omuzannyo bulungi gyegyo emikwano gye twagala tube nagyo mu nsi nga tasobola kukulyamu lukwe oyo aba asinga ne muganda omwe ayo nka ku bbeere erimu waliyo baganda baffe nga bazibu ogula buguzi kagaali n'anyiiga n'afuuka ekizibu kitambo ne kimwambala n'akkolimira n'atandika n'okkuloga nga naye muli ba musaayi gumu muli ba maama omu taata y'omu kale ne muba mwawula bamaama muyinza okuba mulina bakika kimu nga mwenna bataata ba luganda oyo abeera muganda wo oba n'abawa kika kyo najja afuuka ekyambika soma naye bw'ofunanga omukwano omwesigwa nga guno gwe twale ndi gwe muganda gwe ogusookedde ddala mu nsi era Fred bw'atyo yasalawo addemu apampa n'obulamu teri bulamu bukalubanga walina omukazi gwe watuuba naye ebbanga ddene ne mutandika obulamu n'akutanga n'abaana tebaagala kumanya ekituufu ensobi zibaawo tusobola okuzikola naye nga tondakola kintu kirala kyonna naddala ku bintu ebikwatagana ne famire byetaaga ofumintiriza byetaaga okusooka okulowooza ni akana akava nkafunye akebbali naye nkagenda kunyamba ki era singa famire ekyankala ne kikyenzizaako atandise okwevuma Katonda ate nga abasinga Katonda mwevuma wa bwerere Katonda akuwe ku butuufu olina okukwata sitaani n'akukyamya naye nawe sitaani wakukyamya naawe gaanako mutera nnyo gamba sitaani ye yankema
Gwe bakama nawe oba musiru lwaki oba totolaba n'ogaana nedda ono sitaani yandiko era yasigala tamanyi gy'alaga tamanyi kyakuzaako azeeyo kuli bayita liziira eddene ndagamba okwatanga ebiseera butereevu wano ku Muntu TV nateera nga oli we tuli zebaza abaana baffe abawanira nga tubaagala nnyo bali kulaba temujjangu okwo ate nateera